Oli ku Ugandan lifestyle amanyanze segaba muri shit mwe bale kulaba kosa no kugoberera embozi zonna zitubera tubateredde yo wano professor media bonda bano mu mbeja omchala omweru alabiko obulungi ngate buli kunacho ataba mulala abera omchala Mariam tuzze kubikujjuko waneno naye tusaze otusoke tunyumya mukko naye atatubulire essanyu lyayina eri mukwano gw'okusobola okubanga amazeeko olugendo lwe olw'ekyeyo era ngaze wane Masaka okusobola okujaguzaako wamu naye kale sanyusa okulaba maama kakati omukyala nsanyusa okulaba omukyala afaanana obulungi amannya go amannya bampita nsangi Mariam aye ku social media zange Facebook ne TikTok WhatsApp nkozesa Mariam Love. Mariam Love omukwano ina mungi ninako gwe nsobodde okutuusa ku gwenjagala boyagala ko bali bameka ngambye ku gwenjagala oinako omugoyagala nafe katufuna omukisa tumumanyeko ani oyo gwoyagala gwenjagala jali jali okay kati kakati nkulaba gw'omu ku bakyala benyumiriza mulimu gw'obadde okola wali mu ggwanga ki nali Dubai Abu Dhabi ng'okolayo mulimu kimama nali Kadama Gwe tutya kyogera? Tekinswaza. Wakolayo emyaka emu? Nakola omwaka. Nakomawo gwa musanvu. Naye nali suppose kikomawo guno ogw'ekkumi nga 23. Ati lwaki wakomawo gwa musanvu? Nalwala naye nga ngenda kuddayo era mu bakama bange. Ogenda kuddayo mu kyumba kye kimu? Waliwo akamalayo bbanga ki? Mbadde mbuzeyo emyezi esatu nkomeyo. Mwaka gumu n'emyezi nga. Biki byotatuukirizza ebigenda okuwaliriza okuddayo bingi sente ya Kadama tewera lwakuba mwe muba mukimanyi nti bwe tubeera eyo muba muyoola tuba tuyoola naye si byangu naye nga tebiba mu kuyoola mwenga bwe mukitwala okay kale tuyinza okuba tuyodde naye obulumi bw'oyitamu zikwasa oziyoole ogenda ozifunanga ebizibu ebiziriko kati egyo emyezi gye wakolayo n'omwaka ky'ogamba tewatuukiriza birooto byo na byetaago tebisobola kuggwayo bingi okay kati kakati oyo teekateeka kuddayo ki ky'ogamba nti kye weetaaga okumaliriza okomewo konsentratinge mu bufumbo bwo obutukuvu bw'onaabaamu neetaaga okubeerako n'amaka oba emizigo gy'abapangisa seegomba nnyo maka kade neegomba nnyo emizigo gy'abapangisa okay nga gwasolooza okay kale kati ekyo nkitegedde olinayo ku baana sabo nina abaana basatu obadde amanyi nti tuli mu myaka gyegimu baana basatu ng'omukulu weemeka omukulu wa myaka kumi agenda weza kumi n'ena ate omuto asembayo buto wa myaka musanvu abaana abo olowooza onaabo baleseewo banaasobola okwerabirira balina abantu be babeeramu ababalabirira okay omanyi ensonga zino kati abakyala kye batannategeera kiri kimu tebamanyi nti kati nabo beetaaga okukola kalowooza ki kobaweereza bonna bonna abali eyo nabagamba nze okkola tisiko kanninde sente y'omusajja bakyala bannange ne baami banno kale abaami bo n'abaami ekituufu omukyala aliwo okuweebwa naye ate ovudde ku mulamwa gw'ekibuuzo anti olwo nkyanukula okyanukula omukyala aliwo okuweebwa gyaweebwa nanekajuisi bekasembera omukyala aliwo okuweebwa naye n'essente eyiye ey'ekikazi enyuma nnyo etaliiko bibuuzo negyomenyekedde omusajja akuwa kubuuza wazikozeemu ki nakulekedde sente nyingi oba mufuna namba nkyamu kuba kati abantu amukuuma akafaananyi soba nafulumya kigambo nti mukyala gwe akakadde kenakuwadde bakozeemu ki ebyo tebiri okusaidiya oba gwe aba afunye omusajja omukyala anti era ku basajja kikumi kuliko kale
Nganda ozanga anabatasobola chibuza. Anabatasobola chibuza. Kati monene nkaga moni musega wane sali alimu agali ya. Ah, siwa manyu kubawi. Hey. Habo siwa manyu mstage yao nenga ze chemanya kati kwenye umutu nuli la vote. No kuwa maka fana. Agwa mutu wali ya yivuza senti za impact accountability. Hai nzobuta okubanga siwali. Siwali? Hmm. Kale. Amazima anze nga mani. Ya haa. Yongela ya karozo kukoba weleza mama. Abachala tuino kweko lelela. Tuino kola. Sente yu msajja te wela. Hey. Hey. Fengai tuwele dana tupako bitu kolamu. Elani. Gena maso. Sente yu msajja te wela. Sente yu msajja bake bibuzo. Na hebu wela ne iyo jome nye kede. Na tewali agena kubuza. Wazikoze muchi. Lwachi wabuze kino siche kyabadde kinokolwa. Bachala bindi byetwe gomba. Katukubuza musango watawazi kuwango badozi wa boyfriend. Ndi muntu mukulu eh. Hey. Sisobola kwata sente nenzizanyisa. Obane nzikola muchezi. Omanyi makala zizanyisiza natukeyo nazusindikira boyfriend nazija. Sina chini na wasamu mchalo mulala. Anti kati ya uomulekera na akula kubabu eba ya mumenye sente yu. Tasobola juku atajua boyfriend. Cho gamba kubera mshiyumba emini mujoko na jiba jimenya. Mama ni kusimula busimuzi na kubisika demo damu kusosola njala na kulia. Sibi angunga bochido oza. Hei. Otuka mfami dengeri mwa batunga kumina munana ngobali mwogu. Oyo kena biyalibi kubadeko wabi otebeleza. Binzo kubanga tebintu kanku kumanze nyumba jenari mba demu, mba demu bana bana. Abana abana, nga mwenkana, bakazi mwenkana. Nga wakwane miaka abili. No musobyo. Okay. Na ye boba sigala ba baby. Boba ali, babera waka ba baby. Nga bulichimo inochi mtu usako wali. E, tuanguye interview nkara mate nzita. Kuzi kubo ya gale wangwe kambeko chinkule mwe yo. Kati olimu kukalina eliko fulonga tano. Olimu kozo omubyo nabi kutunuli de. Godia loza kusimula busimuza osiwe chiringa bochoza. Buli mulimu guba kutunuli de. Osoko kogera paka wayagala ha? Buli mulimu guba kutunuli de. Atenga noli gweba gambio kulabi lido mwana. Eye ise baby buli chumwa yagala chumusanga watu de kusimu ye. Kati sibi angunga obisubiro ino kozo ino golola. Buli mulimu kutunuli de. Mkweko bochayo gira? Chayo gera sebe. Ok, tuvene maso. Katika kati, mpuri debi gambo vyo, ebili mama gezi, ebili mama kuru. Nchimani ya gara kuda yeyo kura. Gwanga yelimuri ya gara kuda, mwe ya gara chusa mo geneko Omani, uwe Sudan. Mbade njagala genda kata nae. Nina ama wanga vili genda gara kati kata, wabasi kata nzile Dubai. Hii, kata hati walio chanja uroji. Ndaba buli omaya yana kugenda Dubai. Na ulide ko nti kata ate salale yayo obera mu kiyumba. Ate yo eriko waguru ko kusenga. Oba mubala World Cup. Okay, kwa gamba kwa World Cup ya miezi. Oyagala kuongeza ku musala go. Kati singa Allah akuyamba ekyo kino choyagala okuddayo ne kikutambulya bulungi. Tojja kuddayo. Mbaso vile chukube miyake satu nime kudala. Uwaso seno gama anti okozi Samaria Mlavu kwa WhatsApp ilio yomutu guo ya gara. Guo ina mwendo oza anti asoro kuku minkiza ya dewiki sato venya. Chechi nkoze senyo. Kuba waba wakuenda ni wembela waso kulo kuenda. Kati ya tebu ayenda nganze nina. Sente. Sente zange nja kube ilago nga sina stress. Ochite gera. Uwaya gara kudomu wasi. Kazi tawasa msajja ya wasi. Kati singa kutela waka kwa kulizo na kugamba. Bosi gara mbera na awe. Bogenda chite. Omone mungu kusingira omu kwa ano. Guso bolo gunsi ingira. Mbera siri ya. Ukachoka ano. Hii? Gugunsi ingira. Mtunulida maso chingano. Sewa omulimu gunsi ingira obufumbo. Chide mugumu? Omulimu. Gunsi ingira obufumbo. Siri ya siri. Obwena kuzino. Hey. Singa wali miaka jireli ya Jedda. Jedda nari vate nsobolo kukula. Chicho sinzida kuno gama timbutufu. Mwini muguno kusobolo kumbe zao. Dhani omusajja. Kuba fetuli woko lila bachara wafu. So nga tomu ni mtekuja bela ulu belila. Abasajja. Batona batukirizo vunanzi wabwe waka akachokana. Okay.
obela wo bakuita mchala gundi nengo msaja tamanyi mvili zo siba tamanyi vizigo vya wezi kwa kamba uzusola manyanti oyo kinki ati katigo inzo kubo chimanyi kumuchala wo chechiriche nagambi nengo mlala tajia chisobola abachala babe lewa kanga beba wele rana abana babo nga tamanyi na fizi kwa sasu mga mamba abo mu na avu maganyi kariyo mungu wanga abachala bananga basinga bachikaba gochikaba kate narigenze yokola ate wankute bubi nagambye Mariam Love wankute ko bulunja ha nagambye Mariam Love kugwenye njagala na yesa wazino simu inera sinamu funate sinamu etaga nibananga bantu nga mwegana banamu ndi ku media sinamu funa ate simu etaga kati aliwenye zure buwe bali abaso abanjogereza naye Chano nya sente. Obat nemba demanye ekiroto kyo mchara yenna katonda ko kukuto na mchifana nya kirunji bolabika bulungi nofuna omusajja asobola okuwa ekitiibwa nokulabirira. Kitufu. Naye lave nyuma nyunga eri mu sente atenga mu kwatagana. Omusajja jakola gostule bakola bilira abana. Anti era tajja kuntu sako byenneta agabyonna. Kicho wetaga oyagalansi obagunda. Tubere serious. Nina abana basatu. Basoma bonna. Tuli muzigo. Tuli mu COVID sebo tebasoma to wayi. Anti kati COVID itali wetu kitwale bwetu. Bonna basoma. Tuli muzigo. Obuvunanyizibwa bwa wakando ozo obutegeera bulungi. Mumanye nyunyunyu. Aha. Kati tatya kuntusaako byenneta gache kiri kyegambe ayinza obeera nga tamanyi na school fees kwe basasula wa mmeka. Kati nze sijja kubeera awo mbufumbo nga nina emikono ebiri amagulu abiri esobola okwekolerera. Nziraawo sebo mwana bamugobye bamugobye ze sina sente tongamba byabaana bo tubeere mu olwo butalo nga siri mulema asobola okwekolerera. Abantu abalina okwogereza emboozi. Beba chara abali miaka na mweta no purasi. Guo moto cha inemikisa. Abasajja mwayo noneka. Nga tonta temu. Abasajja manja abali wanene urabio kutunulira anze. Hili gambo wei tuwe inatunuleri mazi. Aha, nebali gwe na uru wachi go. Wachi zo teka muu. Nenda siku tada mkwanda njesimanyi na uimbera. Na ye abasajja abasinga. Gwe batu. Mbarabe yu kituwea. Chete batu ukiliza vunanzi wawa waka. Wakazi bali mbufumbo ni matude kumango. COVID, mani COVID bule umu ya mkosa. Aha, anti COVID ya tena ya yonge demu ya tena achusa nye mbera. Okay. Katibe kwa sana COVID ni yulu sababu mjali mizeja. Kati omuntu alia Uganda nge suvidie alina mumwami we. Chicho inzo mugamba. Buli omu abera neche yetaga. Yes. Chechiri chegambi enti kati wali woli nga aline suvi mumwami we nga to mwami wa mutusako bulichimu. Wali wali wa musonge mwali woli. Aha. Sina gwenso nga mkuba simanyi bifama kagabu. Na ye abasajja nga bwe gamye nti bonna sibebamu. Oli ali mbufumbo nga bawa mutusako bulichimu. Nga nokola ya mugana. Na ye nga tajula. Aba basajja nabo gye bali. Simuwagira ate naye genda ku kyeyo kuba nakyo si kyangu. Totisatisa. Kyeyo kizibu kita naawe. Amasavu tuyagala banno bagende bagalyeko. Anti ate olaba bwe tubeera eri tosobola agamba muno nti tojja ku kyeyo. Agamba gwe nga gy'oli. Nze ne bwaba mwana nga yeewola ssente nga ngamba nzija ku kyeyo. Ne wemba sizina nze wulanzimu wajjo. Sisobola mugamba nti tojja. Alozeeko. Alozeeko kwa wenna amugamba jagamba simwagaliza. Nze mikwano gyange bangi abambuziza ku kintu ng'ekyo. Nga nkyaliyo. N'ogezaako bayitiramu embeera gy'oyitamu oba embeera eriyo. Kati bo bagamba nange njaguma. Nakola buli ekisoboka nimbawula ssente ne bagenda. Siri manerenda ne bw'abeera eno abamanyi nti Maria gw'omugamba ajja kwefiiriza omwezi ampole. Nze njya zimuwana ya gy'anogeko. Kati era bwe batuuka eri bye mbadde mbannyonnyola byenkaaba nabo bye bakola ki. Kati nze mugamba kimuguma. Oba oyagala asale pulesa naye azeekolereko. Guma. Guma ebyo byogenda okukola. Mba nzaagala kuba nange ziba zimenye. Kati sega wagamba nti ayagala fuuka sikadamu otandikirawo muwola oba. Bwe mazirina bwe mba nzirina. Nsobola okuwola. Kati okuwola omuntu omuwola ng'agenda kuddiza. Omwaka ogwo gwasooka okukola n'emyezi omunaana. Bintu ki byasobola okwetuusaako n'ogamba mutuufu ekyeyo kirina we kyannyamba? Ekyeyo kirina we kyannyamba binneetuusaako? Yes. Nagulayo poloti. Ate oyogedde poloti n'ofaanana Beyonce?
Niwe yongero kumirida. Ato chisusa chideka. Hey. Poroti yeyo. Nga, eli mikono jo? Eli manya ganga. Okay. Atano kuchukume. Hatila mwofana nyo malajika. Atano kuchukume, nga yiyo? Hei, nainainu, yagara kulima au yagara kukulaji? Njagala kusimba. Oh, tupa zima mwatano kuchukumi yoba asatu kwa ana. Mwatano kuchukumi nze jena sobola. Waliyo naba inaziika. Hei, nga zika mcheyo. Nga inapolotize nga satu oba nyanga ateno kuzimba zima. Mbamu mbozi zo ulireyo mu WhatsApp group. Njagala chora vieko. Hei. Hei, yeriwa. Eyangu yeri kuruwe miti yani. Ai, manaki, na unga walivu senti zi waiwa huo. Ata echilala? Echilala, nda vili daba na bange. Nibata sobo la kujula. Okay. Nengula ndoza nefiriji zange nga bili. Otunda kutunda. Bade sinata andika kusetoringa na business. Anjagala kumala kudayo. Nzimbe funene kapito umulala. Hey, utaandike ochifa bakula bulungi nyo. Yes, okay. Bana nge ndoza muri do mombe John. Aina firiji ze bili. Tuleta aga bakozi. Ah, sina bidaka. Aina etaka ya sobo dofuna mocheyo. Chile geza anti kwe. Aka sende kwa waka sindi kila yakole chichi wali ya gara. Wama wamana kukoma unu yye kulela. Kwe naka sindi kila yakole chichi ya gara. Soko mwewa ze muna nge. Kwa baba tunenye. Mkwano gwange. Atenga ye ya chikola. Mwebaza nye olwa mazima. Ya ndaga. Na mwinta ridia. Na ye katitari yona ya ali kucheyo ilaka. Ya genda ilaka kucheyo. Iji. Abantu wola sede bagenda ilaka. Ilaka wali yo. Na ye wali ye hemiri mwe ilaka. Na dayensi je ya funa na ye. Wali yo nabagende ilaka. Okay, kale, katika kati soko weko beweba zoro vanyo mwosi ule. Aha. Ntu alomu kisoko weba za mikwano jange. Ye mama. Mba meso ni nga mami. Asoke la dara. Na sambarita. Kweba za nyo mkwano. Mzisiri mtu, wasa mteka mchoko weko. Otewe nzo kuwa mchise mbayo nga ni mchoko kutitunye. Na sambarita mkwano nkwe wazanyo baby. Olwa magezi, uwa mkwano kuondaze, advice zompade. Baba kwa wada. Mbufunza njiri dewa umubili. Ne mkwano jange, milala, Lydia. Umubili kwa iye umulamu. Umulamu, gotokula wanga kwe ya gara. Aha, yogere bila abia iye uo. Mikwano jange minji sobo la bame nyama nyane mbama lao hawa sobo doku mpa kumagezi kwa divaizi hawa sobo dobe ilao kuwange mbe wazanyo mkama wampiro mkisaba weche musingo kwa gala. Ok, okunse mbeo kabadeka chi okunse mbeo kabadeka kodio atuna sifo putamogila kabadeka chi tekabadeka kodio wama nawe kwa gala nyo baby boy. Niba ne mumeza abantu amara ani baby boy. Omusajja yatika kasawa kasuka lye baby boy. Takasobola ba. Takasobola. Ndete bino. Muleke. Eh, kale. Ah, mchala Mariam Love, awe bale rembo ze yenunji. Kansubire nti sikogeza nnyo nti ekyenda kyo kunyola kigenda kuteka kungabanya. Mugabo toliko. Koyo kende katono tono, kankulekile mwa katambulo sobo ufu nechokulia. Jona abu ulazi. Nziza nange kuncha zako. Aha, ubo nzo gawana ito kende njala neturuma. Noroza ntio yo kende nyo. Chirikiria. Chirikiria. Na yo ubo ya gado chokulia, au narabia waka duka. Neda. Wano tuli kuchijobi, mwanatu ya chikuye na komawo, mpongo zili wano, ebyo kulia bili wano kwe gamba, tusindisa bigere. Mubutufu, abantu abali ebo nabona, tubalaba nga wakomaone baba nidizi ya waka, nga bali mchuyongo vero. Oli nga wakomaone agavona nge rabutayo gere na ema ama chayankola, tata chayankola, gundi chayankola. Mubutufu jadu sanze wano chibade soso madaras, kantakaras. Fabulous.
and monotonous. Yes, kati nawe chetuagala, woda yokola, okomewo nga chiri chechimu. Tewera bile enkola nga webadde empombo bili kudda waggulu. Eri omuntu omu nga teri uko mulala. Kati awo yogere bigambo bye bisembayo ng'osiibula ate tulyoke twolekera olusozi n'alya. Ebigambo ebisiibula kuutira nnyo mikwano gyange abali ku kyeyo. Mbakuutire. Batwogerera bingi naye mikwano mugumi. Mugume mukole. Ekyokubiri ate Uganda yaffe. Nsi yaffe tetujja gyegana naye yakyuka. Egira siyo mbuna ebeera awo enyumisa video. Ditakola ku nsonga ze. Uganda yakyuka. Kati mugume mikwano mukole. Baba batwogeredde bitya. Mugume mukole. Teri mulimu mubi ng'ofuna akasente. N'okuba kunaaza mukadde. Ebyo twabimanyira. Twabimanyira. Ogenda osimbula okuva ne Uganda ng'omanyi ekikututte. Okay, tufacinga abantu ababi. Naye ne muno mu nsi yaffe mbeeramu abali. Obeera n'omuntu gwe mufaanaganya olulimi. N'akuyisa bubi. Naye oli atakumanyi gy'oli wala nga ne wanaabaako kyakoze tewali kye bagenda muvunaana. Onampisa ekyennyanja. Nabuwete ne naawe. Kati kakati mama. Kati kakati mama. Nga nkusiibula. Tulabye ekijjulo ekibadde wano eno twafuna omukisa omubi nti tetwasobola kubeerawo ng'okomawo. Naye engeri omutima gwange gye guli omusaasizi ate omusonyi. Tolina ngeri ndala gy'oyinza tusasulamu ku ekyo oba nga osasulira mu mpeke oba mu mpapula. Ngenda basasula naye si mu kamera. Kale. Ndowooza mubitegedde. Mwenyigo okubanja omuntu mwekaliziemu. Kati ono agenda ttuwa byagenda ottuwa mu mpeke oba musene. Wemaasabye mu puloota kitegeeza ngenda kugabana n'omulala. Biba byange. N'omulala yeeyogerere. Neoli, muweko? Okay, anti omanyi bagamba nti omukono guno we gugaba guno tegulina kola ki? Kati kye mmanyira we namuwa temujja tegeera ku mugabo. Peka tubasiibudde ka tusooke tusinkane n'omukyala Rita Nansamba n'ebigambo bye by'amakulu naye ka tusooke tumale okulya.